Tujia kupatu liyao nga sere ni watu jaziri gatua tunajapakisika abanja sere zizi wale tenetemi nga tuchia mayu waziri kumanda otoli mbitu tunde katu wategedeti ya fude mbuyinza oyada kudukane sere zinga wadukane sere zangu genzi gadafi tunajapakisika na kia sumula kuwata simu simu tunajapakisika njaga kwa nga alo this is mana penetim 7 you still have my money which I sent there please I need this money because I'm a bad off here where I am right now kati mana penetim anakoko anio ya kubesimu mbuze simbi pozi gwani ngachuwe di kubanga jazagara ngabu watu wale zagada fi na izono lebra japasika watu wazikoli na ita maini na hago sawa yu na genda konyi na katingeze maso Museveni na mutama nuwa Odrek Rwabogo mulino obuzibu atenga na bagamba that true brains are monkey era kao mentality batawanya muzize mutama ntumu Uganda nga muina black market of body organs wawu on international level nga muzikole underground yu tuwa gida Odrek Rwabogo kanspiritu kufidiye no kuhuli Wabogo kuhuli ni chitawu mana penitu kwa baliku njara mungu ulitabulu njinyo. Bana Uganda mwena njara batageza. Museveni mana peniti ni mutabani uwe Odrek Rwabogo. Mubusiness ya weno eba detunda ibi woworo ibi wumba emitima nesigo. Muna business ya zemo mkosi. Nga wetuwa geri laba Pakistani na aba hindi aba demo business eno. Muna ngebabi njise monsu wabaduse. Tebacha asumula business kubanga. Baba tadeko uli wamu. Envumbo etabakiriza kutunda bibumba biwoworo nsigo na waji baba neba ino bitunda kubaba banonya banje wotwogerera omukulu ono musezi Odrek Rwabogo simutono mulwadde yena musiwu falinga ngee kyangu kibanyise mottaka enako zino byasiba bikutuka mu business ndi ebibumba ne biwoworo bibirese obuzibu nensi bizibe kubyampi nga labadde baba bitunda munnange balemeredde ngira wetwogerera abami bano wetwogerera ebiwoworo Bibasembe yo kubanga baye vestinga babi ye bitundu byenda manve ebira babi ye mu bitundu byeruwero rensonga nebira babi ye mu bitundu bye jinja rensonga tibya bale bedenga tabenda yogera bitunda kadwa so muntu no mujja mwesigo ne kulebedde okutunda ate fine no gisura entegera mwenda bange bela ya mungu banyo awo njagenda usigenda kuwao njagenda usigenda kuwao so no banabami Museveni mutabani we Munange batuse ku business ya body organ era yabalemeredde Rwabogo nasala okulagirira abantu babadde bakoza business eno ba destroying body organ zino orenso ngati business ya wedde era yalagidde abasirikale be okusula ebibumba n'ensigo mu bitundu byeruzira nechitezi ne bitundu byemmenye awo orenso nganti babadde badilingana mu business balemeddwa okubantu batwala ebintu byadde ba visiting abantu kati ya business ya budde bwetyo tugenze maso manze nasala ongina baya tugenze maso Museveni manyi kuno kuoli. Ero kumanya nti ekuba munako techa. Museveni byasiba bikutuka nga na mayemba agamu gatandisa modduka ko wetuogerera. Munange na vayo ne ba business yabwe ne mutowe salimu saleje bakole yo printing ensimbi. Wetuogerera Odrek Rwabogo ne Museveni. Baina enteka teke mpya egendo kuba sente. Erange ero kati Odrek Rwabogo yagitaddemu omutwe. Eranga bamaze dokole enteka teka mission eyo printinga sente empia naenga sente zino era zili ku side zili ze bichupuli ngabagenda zikolera na monkekera kunako olwokuna yoserete bahabulwa ne mutabani wa Odrek Rwabogo bayingiza chemicals ezikuba ensimbi nga zino zajira zatukira ku kisawe entebe nga zajira ku kata airways zatuka ku sawa munane ze misana ne ziyingizibwa mu gwanga nezolekera mu store zaabwe ezili musaidi zebuziga nga zili ndiride okutwalibwa mu ezitu ndo okutwalibwa enda munkekera okubate zigenda mu factory zezo zibade zikola ensimbi nga kati bagenda okukola olokubanda kube mitwali bine kube mitwali eta nje bizike kati bagenda kufulumya syringes omutwalo gumu notice bagenda kufulumya era nga bali ndide consignment eye mpapula ezigenda okubwa ke ensimbi zino Lorenzo nga mu Uganda tetu ina factory sobola kuba mpapula nazemba pula tuzijja bwero ngirawe togeze sawa zino buli muntu yenda bwegendereze nyo
not eyemitwalo ebiri enfu jeri eyemitwalo etano yezzike jeri kati bagenda kufulumya ya mutwalo mbagambye ku lwokuna ku ssaawa zaali munaana chemicals ezajjira mu Qatar Airways zaatuka ku kisaawe Entebbe era ne zitukulwako ne zitwalibwa mu sitowa zaabwe e Buziga ezirinidde okutwalibwa nnamunkeke era nga balinda empapula zigenda okufulumya ssente zino ngali na bugisimu fungizi sono mwegendereza nnyo mubagala ku boosting economy naye nga economy gyeba boostinga IMF ne World Bank ssente zino tebazimanyi kubanga serial numbers zijja kuba zifaanagana olw'ensonga tebalina katiba gasobola kukola ssente ziri ku origino okujjako bakolera ekipuli bagenda kukola noti ya mutwalo kiddamu bagenda kukola noti ya mutwalo ebiri nagikuba n'enkuba n'etaano kati noti egenda ofuluma egenda kubanga efuluma eitha mu wiki ejja ng'epapula zimaze tuuka.